olutambula mu ba celebrities. Tokwata ku remote yo, sigala ku BBS Telefina, tukuwa olutambula mu ba celebrities. Nonna mulimu ebintu ebizibu okunnyinnyonnyola kyokka ekkoona liraga nti liri steep. Bonna basobola okufa ne baggwawo abeeri n'aboono. Ekyo bakwera n'ekikubulira nno ddala n'osigala mulaba bulabi. Omanyi abantu abo bavuga recklessly abo kyentera obbalowoozaako bw'olaba abantu ng'ab'ekiteezi bambi abaafudde with no, of course no one dies with a choice, but ng'olaba tewabadde kyakkola. Naye gwe omuntu ali ku steering yeetisse banno basa yeetika abantu nga bameka ne babeera babiri mu mmotoka. That is very, very... Obanze naye ndowooza yange ebyo okuggwawo traffic police erina okweyongeramu. Ne Uganda ekole partnership n'eggwanga eddala tukwate ba traffic officer baffe tubabawe bo batuwa abaabwe awukulijjo ttereera. Ani agenda opatana engoba abantu bammwe bagende abantu bajja kola kubanga wano ekituleetera okulagajjala kubanga twogera olulimi lukola ki lwetutegeera oba okitegeera oleeta oli nga ye ali ku order n'akuli maaso akulaga agenda mpola. Nze waliwo ekintu ekinyiiza oyimirira because waliwo ayingira n'oyimirira nga waliwo asala ayingire ekkubo n'omuwa space oli n'atekinga over. Owulira nga bannanga omuntu oba oyagala bw'amala okufa akabenje okwate omulambo gw'ogwokye bw'omala ogwokye evvu lyonna olisaanyeewo. Ogenda okulaba nga naye abantu bali bakaaba noga kati no nga bamukaabira bamenye emitima kuba yadde mu ssiru ekisooka n'ekisembayo. Nayimirira ssebo nga waliwo omukyala ayingira ekkubo ku Entebbe Road emmotoka zidduka okukamala. Simanyi envuga mu kitereeze muntu akamala okuva mu kabenje ka bus almost abantu bonna baagala kufa kuggwawo. Nera kikyatulemedde okugenda mu mutwe okumanya nti bannaye twewa obudde olugendo lubaako n'essaawa yaalwo. Awo muzungu yatusingira ogendo lubaako n'essaawa zaalwo olw'essaawa 5 nga lwannyonyi terufuuka lwa 3. Kale kambajjukize ku front page hotel Zana bo bagenda kuwa space balina space okusobola okugenda okwewummuzaamu gwe ng'ogenda sula ku kisaawe Entebbe you want to come closer to the